kubukonyi kulinya baliita Maryland liri ntebe na gamba nti yabimpereza byonna ne bibamulagidde byonna ebiwandiiko 1.2 yali esasuddwa baamugambye ebyo byayita mwaka guli nakati sasula 1.2 kyokka ate nga tulaba babawadde 2.7 trillion kiki ekiri awo wakati awo kazanyo kyakali awe kaba kazanyo bankayite kabadi mukama wange obolwa leero njagala nkyakinoonyerezaako naye mu confines zaffe mu mikutu gyaffe tetunaba kufuna bukakafu nti zino sente bazituwadde omanyi mawulire aba mawulire mutera okufuna ebintu bino bulungi nnyo naye ffe ate nga bekikwatako tetunaba kubifuna ekyokubiri bw'oba olowoozezza kati ku myaka ebiri twasaba kumpi wayiseewo nga mwaka mulamba ogugendo actually mwaka mulamba eno formula eno yalize mu mwaka nga gugwako ogwokubiri n'okisuubira nti amazima mwegali oba ddala kirungamu bwe kibanga kirungamu twakyalibadde nga alwedde nkubuulira buulizi nti akasente baakasindise kati kenjogerako n'obukakafu ndowooza myaka ebiri eba n'ekitundu oba esatu ez'abasomesa ebiliyoni abiri ezo zagenda mu microfinance support center the other week okwose yeweddeko just 20 billion zabasomesa president ze yabawa kululi zibadenga zilimu subo ze yabaga mukole microfinance aha musakozi era wenjogerera nayogera ko ne executive director mu juni nagamba nti kati bali ku modalities bagenda kubasindikira mu machi ma district sakozi naye ezo siza kuraninga masomero kati ezaffe ezokuraninga ezo zalinga ku enhancinga ku nfuna y'abasomesa kati ezaffe zino tetunaba juzi twa seeking appointment with the speaker tuongere okufuna narration kubabwe twa presenting a motion yeyo nebajiwa education committee nekola research yona kati element ndowozo ku presenting ku the floor findings si kati okuvwawo tetunaba kuwulira kikola ki kivayo kwe kugamba gundi speaker yuzi twamusaba batuweko chance na tudemu tutegere biinza okuba byebine bitambula naye nga ffe ababitwala tetumanyi biinza okubanga kuba kati kano detail kagamba nti mama bwe yakuba omulanga embassies ne zimuddukirira n'ebyo ebitongole ebimu ebyo bye boogerako ebimu bye twanegotiating edda ne tumala na hivyo naba abisengese wano so bobo wekenenyeza akantu kano kainzo okubanga sibwe bomtufu kati kanzile kucha aba S2 amasomero gonna government ya directinga oba yatulungamya nti abana bano basasula fees na yete basoma yes fees tusasulira miezi esatu zemie weeks 12 kati tamu eno bazongedde era ndowooza bw'oba osomye ku mawulire kibaddewo kiriya wali okuva ku tamu wiiki 12 kati ziri wiiki 14 kati amasomero amalungamu agali patriotic era ffe kye twayogera n'abantu baffe ku mikutu kuba kati obudde bw'okutuula bwali tebuliiwo oluusi n'entambula muntu okufuna akasente naye ng'ayinza okufuna eza MBs nabera ku conference oba ku Zoom nti weeks zinebiri bwo computing nti etamu somero babadde basala milioni emu n'ekitundu omanya nti buli mwezi mitwala ameka atano n'omanya nti wiiki ebiri kyekitundu eky'omwezi mitwala abiri mu etaano oyinza okwongerako katini olwa inflation no olw'esente okunaabuuka nekibanga kiyamba era amasomero agasinga bwe gati bwe gakoze naye kati bannaffe extreme okwongerako olwa wiiki zinebiri olwa wiiki zinebiri kuba omwana okay, kiri kyogambye nti weba buli taamu ya mitwala ataano yes. Nobala nti mweyongeddewo wiiki bbiri yes. Nobala emitwala abiri mu etu ka inflation oyinza ogatwa ekiraundi gabeera asatu yes. Olwa wiiki ebbiri ezeyongeramu kati ekyo kiba kiyamba omusomesa agenda okusomesa ebbanga eryo okufuna akasaala ekyokubiri omwana byagenda okulya services zonna zonna ezigenda okubeera ku ssomero masanyalaze aga kompyuta biki byonna kiyinza okukolamu nekyongeramuku akasente akaki akati naye si kusasula ziri
Bwabanga actually minister ya guiding abulungi nagante bwabanga yasasula kitundu ezisigaddeyo azikole ki asasule mpozi awe kibanga kyecho sikirina akobuki buzibu eroli ayizo kubanga te yasasula kumalayo ateka te bamugambye nti waline banja nagamba fe watu gamba tukole ki. So I wanna watch it. Yeah, in a banja, alisasule. Yes. Yasasula kechitundu. Yes. Aoketa go kwete gereza. Ate nechira. Na yono yi problem ye. Ne gundi ya jinda ze banka supu kwa yali asasuli denkade. Ne mpia jibamu gambia dem. Na katonoko. Ze vintunga rims. Yes. Abazade ba complainings. Bali ba katandika requirement letter rim yoru papura. Bagenzo kudamu. Mulete rims. Era letter rim. Atenga rims bazi wayo. Sincero lia inzo chila wange chito necha rim. Ne rim ya bay. Dr. Wako, mwabi sawa. Habana bwebata andika rim ze mpapula bazirese. Bwebasabe toilet rolls bazirese. Obu hona rebo kandu. Biasi gala kustowa iso. Obu beba ita minor issues. Kubanga amasomera aga singa. Webango mwana ya leta rimu nga it is recorded. Nga teyali kusomero. Kati yeba ya genda wa. Chetubuza. Abazade na boche wabuza. Tomusasuza. Tomusasuza. Chomusasuza abangibwa. Alino kusasula chi ebanja. Echo kubiri period yene re-extended ya alino kola chi. Okukola. Yaba agataka kasente. Obuzi wabula lobwe yongedewo. Wetuta naba kutanya. Nti inflation ni. Ne accumulated loan interest. Na ye badenge kosachi? Amasomero gano. Echo teri achifuako. Ne la time lage yoyo na yona. Fixed cost seasonal. Zona zona. Abantu tebajiraba. Abu ya gamba. Ati somero amatala kwe gali. Echiro biki biki. Ago gali chi. Aiziru. Bibere webitio. Emireme naki? Ne emireme. Na yo gendo kweza angati. After every month, kabiru kanene. Kakosa, kati nze, ayagala, nga doktor lunume baiga achayogera. Ayagala okulete chiche. Waliwo nechirala achayogede nti Buganda. Njagada akakajemu. Wano tuli ku National TV. Echo kubiri, fetuka, tu managinga Uganda yona. All northern, western, eastern zona. Ebifo ebyo byonna birimu amasomero ag'obwannannyini nga ge gasinga obungi. Byonna. Era ekyo kye kikulaga ne population oba omuwendo gw'abantu be tukola ki? Be tulina. Era ku ekyo n'oyongerako omuwendo gw'abasomesa be tusomesa. Tuli at least three quarters. Wonna mu baana, mu basomesa, mu services na byonna. So ogenda okwesanga nti ky'oyogeddeko nti bano nabo bavuemu amapati na kina ki amasape amasape kiri buli wanda tekirala wali we nkula neto antegedde bulungi Dr. wali we nkula akula naleka nzi kusakange wayogedde kubali abatudde mu mfufu naga mande nayo mfuna yo gundi nayo wali we mirembe jichuka century erige twalike yo kulyanga mapapali ne miyembe na matugunda yagwa Naba tambuliranga musandozi kumulembe gwa Yesu gwakola ki? Gwa Yesu sebo. Ulira. Gona gwakola ki? Kati mulembe gwa chuka mu. Waliwono chayogedde konti abantu bawebuse mu nkola nempisa. Na ye no mutindo nagwo gudemandinga. Chovola abahuna rebona muddu bwatula. Siyo uli namunga. Sorry for namuddu kubana yetu ali na ye wali mu meeting. Na ye ndi yoli gwa labako wange tumteka mchima sigwe wakola ki sigwe walabako emabege emabege yo kati waliwo change eyo society good demand ne technological good advancement ne birala byona waliwo we bituteka nti olino okulafu bano ofube abalenga mu mayumba agama taka kati usanga tairo zio zanga kye kusinzira erabo Tairo mvunza tesobola kubera ku tairo naye mu mfufu wali zisobola okukola ki so obuntu bungi obulese changes zino ne kosi sio kweyongera naye nga sigamba nti abaana bwe babanga basasula era tutera okukuba okukubiriza abantu baffe nti abaana abo tebakola ki tebabasasuza okujja kobo obweyongera mu olwobudde
n'obuntu obutono tono ndoza mwinga abafuga abali ku lukiko olufuga private schools ndoza ba simanyo ba mwakikola waliwo sakura eyagenda mu masomero ago okwongera okika kati tulina policy oyogedde mwogedde ku kyolusi policy zizino okufulumanga nafe tetulina kyetumanyi njagala kino okwogera era ne government yendaba bulungi n'abalimu ba agents baayo. Waliwo ekintu eky'okusalawo ekintu nga teweebuuziza ku bantu abasinga okukikozesa. Oluusi kiyinza okuleeta enkola enkyamu, kiyinza okuwa interpretation oba envunula embi, oba n'oluusi okuleeta okukosa gavumenti ekireese. Ebintu bino ebimu by'oyogerako tetubeeramu. Policies zino zijja, naye oluusi zijja buzi nga tetulina ne kitukoze eki. Kitutademu. Abagendo zimplementinga. Abagendo zimplementinga. Atene lusi nebo yita mu parlamenti. Parlamenti eno. Olusi wabera waliwe chiyita wano. Nebaba tuwala wano. Bonna nebagenda wano. Na yenga wano chikolachi. Ugendo kwesa anga. Wagendo koma onga. Chetuale se wali nti chai se wanda. Katine chile tobu zibu nti. Waliwo evita kuatagana. Netuberanga ensi ntabule tabule. Tetuli kimu. Singa tuli kimu twalibadde tugonjola ensonga zino emu ku emu. Kati nga ky'ogambye okupreparinga abaana, okupreparinga amasomero, bino byonna byonna singa byatuuzibwa mudda. Kati jukira ku luli bwe bagamba nti bagagaddewo. Abaana tebasola mu paaka. Abaana ne basulewo abaana yonna yonna bakafuyo konna konna. So planning yenu. Yensobi mu COVID ndoza yensobi gavumenti gye yakasinga okukola ennene. Olwagamba nti mu masomero wazuliddwa ya masomero abaana nga bali mu COVID bakera nkya na bagamwena modeka azife kai wali amalwali agenda okujanja bakola. Dokita abadde ayina kyayagala okugamba.